Tidibusa nga kaso kendo za mbazi okeke mabega tuze tugoberera info y'omugenzi Jacob Oulanya abadde speaker w'eggwanga Uganda gubazi kibisere ebyo tenti nega matende date mujja kunso mwino kutegeza ensinti enkola ki ndi sirimu mono amazima gali nti okusinzira mu doni zange ez'enjawulo omugenzi Jacob Oulanya sigo bazika kintu kirala nnyo n'okubategeeza kino, Doni yangambye nti n'aba famire y'omugenzi Medica Gwa eyali senku w'ekitongole ekya Uganda Human Rights Commission bwe mbanga musobola mugende muziikuule mufune olukusa mu kkooti oluziikula entaana y'omugenzi Medica Gwa naye taliimu. Buli yose eri omuntu gw'atta ng'abadde public figure mu ntaana tebasobola kuteekamu nedda kizibu kubanga bajja kwebuusa bagende bakebera omulambo batuukeyo ng'ekyagotta bwali buki bwali buta. So famire y'omugenzi Medica Gwa bwe mba musobola bajja bako bemboko nchi mayi mba musobola mugende musaba olukusa mu kkooti muzikula omulambo gwe bubaje guli mujje mu nkuba emboko. So ne Jacob Oulanya njalabaga officially Jacob Oulanya tali mu case eyo era tebaziika Jacob Oulanya mujja kitegeera nga government ine mazo kuvaako muli kumutegeere nti ensi bwe mujira basibu etambula ate muyina okuteeka mu layini mutere mu layini musoko mutegeere ensinga bwekola ki bwetambula. Awono njagadde bazi za kubuza mabega baraga chichiru wakati kama batwale ku nsonga entufu. Munnange lwali tulibusa nga tugoberera info y'omugenzi Jacob Oulanya tujitambuza okutuusa lwe twagibatuusiza ne bawunzika kesi enkalu gye baziika okutuuka olwaleero. Ebigambo bingi byayogerwa naye ate Yoseri gwe mutamanyi enkola ye bagiyita divide and rule, blackmail n'ebintu ebisigadde by'ekikulanga ekyabikola atya. Azanye emizannyo mingi nnyo wasobola okusindikira n'omuntu weneeyambula ne bakwata amawulire n'agasawali mu ne mulooza nti kituufu kumbe si kituufu. Munnanga kazanyo kano bakazanya era nga balowooza nti abantu bagenda tegeera njagala bategeeza olwaleero. Ekigambo kya mukulu Fred Piano Enanga bye yayogedde munnange bigambo byesibiye nga ye munnange guno muzindaalo era eno mmese ya mukereziya oba ya mukanisa njavunzibu naye ng'esula mbirabo ebiweera bula Sunday wepo n'ennaku za kalema gye babagenza okusaba. Ebigambo byogera bina biwandiike naye baba biwandiika kuzanya muzannyo na kutiisatiisa. Wetwogera ne ssaawa zino mwavudde munaba mukulu abali omunsolo kwe wepo na n'omuntu omulala eyajja kiwanda suwi najja nayogera ebigambo nedda akakodyo kaali bwe kateka nkabajjukize bulungi. Omusajja Yoseri asobola okuzannya omuzannyo n'agukuteeka bugunoloza nti mwoguli kumbe yako settings ekisookera ddala. Omusajja ono teyayagala bagambe nti taata Oulanya ne famire be boogire nti butwa n'ayagala asettinga eyo n'abantu be batasobola kuvunana n'okuteeka wantu wonna. N'asindika kiwanda suwi najja nayogera ekigambo kyekimu nti omugenzi yamugamba nti konti yayina obutwa. Kubanga tebasobola muko atakoddo musiba. Ne bajja basindika bali omunsi mu lukwene n'akyogera kubanga leti baagala musiba. Era kyovula nti Oulanya gundi bavuddeyo n'ayogera Enanga. Ono yavuddeyo mangu n'akola counter attack okwogera okuteeka olutalo baguze nti waliwo ekiru. No. The main target was okufuna abantu abali ku opposition okusinzira ddala ku Robert Kyagulanyi Ssentamu ne taata Oulanya obateeka mu kantu kano basobole okukola ki okuba nti babavunaana. Kati mukulu Piano Enanga Frederick njagala kutegeeza ensonga zino. Oweereza emmandwa gy'otamanyi ate ng'emmandwa gy'oweereza emmandwa ngwira emmandwa engwira zikola effujjo ekisooka emmandwa engwira zinywa musaayi gw'abantu emmandwa engwira ziba zinywa musaayi gw'abantu kitegeeza bwe baana baagala omuntu ogenda kuwaayo nkoko era bajja kutwala mu ggwe ekisooka ekikulu mukulu Enanga njagala osooka obere ng'omuntu omukulu nti ogenda kufuuka ekisekerebwa ku nsi yonna nga bakula ng'omuntu omulimba so ng'ate bigambo mukama yabikuwa. Kati sagala abalimbe nti kuliye ku Chris bali omunsi ali musango guno oba mukulu oli minister eyali oba minister bachansi ali minister nti leba agenda muvuna nedda bayagadde batekemu abantu bana babiri babafuule nti ekintu n'aba ena mulimba kino kade kakodyo kusinga kintu kino nenga omuzanyi bagumanyi bulungi we baagala. Kati mukulu Yoseti bahulu tabasana mutano wa kalejezi nsiyade tumuzezide nsanga bisibe njagala all this video na bulungi njela katandika wetu. Ekitufu kiri nti, fena mu Uganda, tulina esubi nti government yu mkasira mpawe kagege na kubire vunikedua, echo chimanye. Na emu kufunikibwa, ebina dako tujabie kulila kofi wengini gaba nansi. Njaga loge nempuna nebi gambo biyo yogena nukutisa tisama na Uganda. Monsi na tuchimanyi nti mpoge na vuna anomotu, osoka kunga nyobu julizi nobo teka kumeza.
Siki mu Uganda mukimukola mukola ebintu gadibenga linga embwetundo muzigo ntibwe kuna adiba nangenda gwe kavulira.